mukawe fube okwetegekera liigi egwanga ey’okuntiko eya Star Times Uganda Premier League eya sizoni ejja enonge esuubira okutandika omwezi ogujja ttiimu ya Gaddafi FC eri mu kutendekebwa okwakasa mmeeme nga yetegekera liigi eno. Gaddafi FC yemu ku ttiimu esatu ezasumusiddwa okwegata ku liigi eno sizoni ewedde okuva mu kibinja kya FUFA Big League ng'endala kuli Karua Hills ne Toro United. Andrew Waswa onongaye captain wa ttiimu eno agamba basubira liigi eno okubeeramu okuvuganya okw'amaanyi wabula abakakasizza nga bwe bali abeetegefu okugyetabamu. Ono agamba ekigendererwa kyabwe sizoni eno kyakulwana butasalwako. Era tukimanyi nti tuvudde mu Big League era tuze mu liigi ndala ennene ey'ensi ya Uganda nga twetesetese bulungi management ekoze gwekyetaagisa tufunyemu n'abantu abapya abajja otuyamba tumanyi bajja kubustinga ttiimu yaffe. Ttiimu eno esuubira okukozesa ekisaawe kyayo ekya Gaddafi Arena kino nga kisangibwa mu barracks ya Gaddafi ejjinja. Edwin Ocheng onongaye president wa ttiimu eno agamba Gaddafi FC bagenda kugiteekateeka bulungi era abawagizi bakisuubire okukola obulungi. Ttiimu tumaze gyasembulinga licensing yawedde abazannyi bonna tusuubira tubalina nga kati kye tuliko okukola training era ng'emuze wano tukola training ku makya n'oleggulo so kiteka mu shape ate nga tusabaina friendlies ezimu nga Saturdays. Uganda Premier League egenda kujibwako akawuwo ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogujja era ttiimu 16 ze zigenda okugyetabamu.